PVF match ndienga yetu halanga yongero bategeza tingenda kuzomwezi munana November agenda kufira calendar hotel and match ndie concert yeye unyo because it's going to be celebrating 10 years of Road and Wine Kabako wade jimu jitondeko ato kutali musanga bantu basalange emyaka every now and then oli ku Galaxy TV jikonko neu twaniriza Tuesday maulire ka entertainment go nanga wetu batuga kunganyiza tukakuletera no gategera bulunji jo entertainment news Victor Chingo ali musanya simanyo cha yogero simanyo mozeji yajja oluzungu talumanya nyimba zo oluzungu ze ziri musimu ye omanyisho wabya kwa ulira nanyi yafuna translator nandi waliyo kapiki ni akamuwereza olimbolo dedication na wanyindi mozeji yajira gari ku kamera yo ajo kugubya byananga we bitamu demo itsemenye ndasho na korwa rero tubikulete my name is Flora Shori ku Galaxy TV jikonkone rewind is the name of the show sawanya paka sawa tano kiche kusanyisi za alfa ah just ndi mu happy mood moze ono 20 seconds kamera banja ndo wagunda tukayo bazike lecho so tuyingide obachali bafe mwe bale nyo kutula bayo na James Nzira tuze no luna ku rwale tu agere entertainment singa kubonga kuba blood bafa batulabira ku Galaxy Digital app thank you so much mwe bale nyo mwe kadata mukatekera mudala wadenga na bana ba TV na boga bamasanyala ze bichi na wa Galaxy Digital app on the go wona anti muri mu risk jam kanyizo baka kutemu waya masanyaze gavuddeko kastoba no muliro gweteka kompetensi app yo osobola kutula mwe bale nyo kutula batu zetu ogere entertainment ngabuli joe tuli wano ndi msanyifu nyo I'm just happy. Adeka ti Uganda Queens wangude no kuwangula. Subscribe ye tuli mu vibe ya Uganda Queens kuwangula. Yep. Na Uganda. Ndi ize cha kabi nyumba de nkugamba bana Uganda balabyo mpira. Ijuba ndoza bana Uganda bebasinga yo. Eje bali banje. Ebadenga home ground. Yeah. In fact newe twali nambola ba Sudan bali banje. Ngabulu otukola flag ya Sudan ni olaba chi soneri nayo bwe kitoko kiri abasuzi banje nye jube. Okay. Kabako nga wembade kutegeze zanti ya CVA yetala because enakuzo mwezi nga munana Kabako is going to be shining agenda kufanga celebrating emyaka kumi jama za mu industry nunga ba hit pan hit ndongo nga weri ebindi byakoze Kabako ena jemunji kwa yole seza kwe gamba byonna mu ndongo eno Kabako chensu vilanti abikoze nga wena wagambia this is going to be the first Kabako show egeno kwera nga eri organized bulungi wanga wejoke show za Kabako zendala nganze sizimatira bulungi na ene yokalende mpa amanyi ne ngambo wayi kangende muwagire Kabako so today abade ne press conference ya hosting za okalenda hotel matinde era bayimbi bande bamubereddewo kizibu kya Kabako ebbanga lyonna kibadde kya kubanti abadde ayina abantu betumulabiramu nga tugamba nti katwana ayina omuntu amusikiriza era olaba agenza otuuka ku bino byogamba nti agenda kuba ne show yesoose gye tugamba nti show ya amaanyi nga amazinga alinga eyeetongodde ngaavudde eri wa DFT wa mu TNS byonna byonna ngula ne shiba alinga agezezaako okubanga amweyawulako so yeyo Kabako kati gwe tulaba nti asobola okuyimirirawo ng'omuntu n'atagamba nti ngenda tegeka emyaka kkumi ejja Kabako show nga gye tunuuliza ye ng'omuntu we yali mu TNS zijukira ebiseera ebyo yali nnyo kumbiranye ne palaso nga ab'omunda bakugamba nti Jeff yamuteekawo kunafu ya palaso njikira palaso kuva mu TNS ya vayo bulunjo kitegeera pakati mwana we yesi bakupala so na muzoganya teka ye chivulu ne Kabako na ne bateka ye chivulu na ye chatu ke kisera ndoza ne balabanga tikina che kigattako nnyonnyonyo because palaso waliyo ni meeting ya tubulira ebya mabinje ebiseera ebyo byali mu TNS kyasoka okunyumira kyali kya irizi mu biwato kyankwata ko nyina basajja bakula abata ku stage na security tight butedevu abachakala nabo kampala so yatuga nti mukuru ya mbagamba nga basibe yabiyogera watu bikiriza mu anti yeye agama zibagira kampala simuveko tobora nga ne Moses Radio mugenzi waliwa olio mwana ba mujukire ya gama mbwalo JF yantu mu mutwe smange ninge illuminati bichi ne no mugezi naye na mukuba na mugamba go watumanga abantu emitwe tumbe emitwe ejo jirie ewe awe byama byavanga yo bichi
it was out of hand. Those and those are Muntia. They exceeded the Boko by GFR. Stigate. Why did you tell me? The police are violent. Never hang. Yabingiram. Ebintu by'okujabalamu ebirimu industry nno tebiggwangawo nawulira luli kalonanto ng'ayogera nti we bali mu bandi eyo ebintu bingi ebyali bigenda mu maaso ne kati okyasanga abayimbi n'agamba nti nina okwetambulira mu kkoyo gayandikaasinga African science owakabi kuba kati woyogera ku kalonanto ngo kituufu ayinza okuba ng'ayinayo ekivulu kye naye olabira ddala nti waliwo gyebyagamba according to Hunt wali eyamukwatamu ya in African science wa kabye nnyo. Ndoza bonna bekwatamu. Just chasing zirani akutunuza. Ndoza era ogendo tegera nti bakutemu nga nawo oyiseyo. Kuba munaye tomanya. Ogenda ko nga tera. Tegera nti bikola genda ko mu bandi eyo. Okay. Baba abadde ku press conference ya Kabako nga bwe nagambye bayimbi banne bamubeereddewo era bazze mu fuusu. Abayimbi babadde bangi naddala bannankyukakyuka eno koyo yabuzemba nankyukakyuka naye butereevu toyongerezaako gamba yes ndi wawa nyondo bulungi tonnayiga luli wagiteekayo oti ne ngamba maama kiki kino kyowanika bwoti naye kati wakakweka yambadde yero olikunza muli muko ne redi ali ku topu nze ndi wa byonna ne mwana yatuwa kiri babadde bonna ndabye yo banina Rose ndabye King Saha abadde yakatuuka mu gwanga na era sibidde ku press conference ndabye yo Ziza Bafana ndabye yo Coco Finger ndabye yo Topic Cassette. Nga agoberera nga agenda ku venue ababadde. Kati oli asoa ali munyonyo kapiripiti ali kusalama awo kati okumuyita mu nebeegatta ne bagenda layisi nnyo. So bebamu ku bantu ababadde. So far prep eri ete ya concert eno akola rehearsal omukulu ye ba sponsor batu kamubudde ekisooka kya byonna Kabako takyetaaga definition introduction abantu bamumanyi erinnya lya Kabako balimanyi ekirala mu kikwatagana ne prep omuntu asinza okumubeereramu ennyo ye pikini way dumo na nga manager agamba tayagala kulaba bemamu ku bantu bati okuswaza nti amubeererako ddala ku kiddo nti eno tulimu celebration twagala tukole ekintu nga kiri massive ba sponsor yes bakiriza bazze tetwagala ate ku mukolo gwo bulijjo ogenda ku bivulu byabalala no performing no vayo nga abantu bakwogerako nga si bibyo kati kijja kunyuma ku mukolo gwo gwate kutuukawo ekintu kireme kubeera shata so Kabako yetegese bulungi nnyo rehearsals ze wetaagisa badazi kola abadayisiza mukono muza shiba nga bagenda ke wa shiba ne bawumula mukko nga bakubira shinga yaga tawawo wali abayimbi besubira nti betaaga rehearsal because Kabako energy jaina anti Kabako energy jaina wajina ku playback tomulaba nkokka ku CD amini ku live agenda ko yagala tukube live ayizo tukuba mu kasemi live wa tukuba live okunyumira performance yaka bakutaina ngeri jaga nda kujamu sati nga bali mukuba byo mawazi ali kate chewe yali etazo kulaba nti kiliyo baddo chimanyi kigenda kukutama nafuka kubibulu bya banga kibagenda okoyira ku olo luyimba bo buchwa amazi bagira bali nafuka nafu Nada natambula ko kone gundi ne walu msuza yabera ne bibulu was it 2022 festive season yeyo na inga bulu tugenda Kabako wali Kabako tosobola kunyimirwa mula ba mirundi esatu kubivulu byebimu back to back wa performance yebera yem so kati wanera ne omulabi ne bibulu byabadajja nga ebera one off na abakuba na agenda kati gwe kubisa mwaka fana nyinga kya tandise nacho paka je kibwera kiba kijabata ebyo byenyine bitwa tusubira ku kibulu kya Kabako exactly nze ndoza munti probably kamwe ku magazine nti ngalfa wakugambye nti Kabako anyuma nyunga takuwadde performance ewanvu ye okitegeera yetaagamu aba bayimbi ababadde awo kuba King Saha ba Nina Rose ba ni bonna kyetaaga betegeke bulungi nnyo nti ajja tuweemu
dachi kangazizo aveyo akomewo chitegeera bu break obo bubire bungi nyo chitegeera chitufu so it's our producer wa show aha chitufu abantu bajja kubanga bazze kulaba Kabako naye ati maisha bachirungi nyo shono jimalako on a very high chitegeera sikuleka abantu nga ba you know nga abamu basaba abayimbi abalala so nze ndoza mun producer wa show ya ino college chintu nga checho checho baina kulaba kidija ba incorporating ama abayimbi abalala anti awo na kwa king sana no baleta mu bayimba na abagatamu ne tuwa performance ya kayo ni na rozi jamani king sana got right now gaina anizo kuandika echivubwati kampwe bibade ko press conference ya Kabako na obirabeko. Amen. Years of Kabako, Onomsaja Wadala, and Naina Chipru, Yomukumatova representing Genyo, Eranza Namusok Tokawano, Okumula Gantino, or Uganda Rino Kolashi. Seven Evanyabos, Jagala Kuguri Raban to Chikumi, Ava supporting a Chuka Chuka ticket. Nobody in Nakauka, now go about ticket, Tanikina, who win Nakauka. The Kereko dressed in a condom was in jail. What the twin every twin is a name we're celebrating on Sajo. In a mission, it's a book in Nakawana on Gatom Bagami. Ate guno omulimu guno era akola overnight akole sawa abiri munya naye makagoweko ebera munyo temusobola kuntisatisa nga lino yochaliwa temusobola kuntisatisa nga mvute wake wange nga ndi ne chali wange ne manager wange ne mukwano gwange nambe mu namba 2 namba 3 namba 4 namba 5 namba 6 namba 7 paka kakati ova kunyonyi mbade mani togena na kuba wano bade manyogena kuita wiso gende South Africa obayise bubi nenti demuko nakukawanya ompadde mwakabanja boyi abantu baka baba gende nakauka baluza nimba ebye bade ku press conference ya Kabako ku Kalenda Hotel e match ndinga yetegekera 8 November naye anabera ku stage management mwera mwera blaza kuchenda byeka omanyira wonti atenga ku bwe genda kubera ya bonna bajja bawa byo kunywa jiria bana abantu emabega abayimbi bonna abagenda okubera byo kunywa banywa bulungi byo kunywa bakozesa bimu njagadde nnyo abayimbi okubanti bambi bazze ne babererawo Kabako Kabako no jana wegendereza press conference za abayimbi ezisinga abadde babererawo nnyo nga ne motoka ya jivuga najja nabera mu zikonvo yi buli kimu nakibera mu walking sahaya na mulaba yo wa febusi yali yo karoka sita nayo yenyigira mu so omuntu ngoyo ali bwati afa benchuka sebo ati njogera ku bayimbi benchuka nange ate ndi balabira kubikorwa byawe sibiga fa benchuka chuka tewetaga chogera tukadde organized nyonyo nti olaba anti Kabako nga icho choba dot twisiza mu nti Kabako agenze ku press conference ya Fefebusi na agenda kuya bonna nabo beberera mu nga wono olaba anti Kenzo asobola kubelera Oshiba Kenzo asobola kubelera wani bonna womuteka mwaka simu nga wali mu Kampala nga tawali bivulu aba agenda kujjawo ojukireze nkungana ezo zibadde magere ku State House zezi bimu ku bantu abo ku State House ya magere sebo yuna yu State House emagere bachi tongo za goli musi chiferi tuli musi ya fe labo no kati yengeza ko kugamba nti muri munsi yanja ulona nti enkungane zibadde yo olaba nabayimbi awo nti Bobby wafuna obuzibu bade bazene bamubeerira ne bagenda ku State House ne bamubeerirawo kakati
nabo baina WhatsApp group yabwe oba baina baina meetings ebaberamu nga za pereramu ndikabako wavaina ateka we chivulu wechito ino kumubereramu era chovola ba babadeo banji ina Rose banji Kabako tumazene tumufunane tunga twetaga munange tutegerere dala kuvaye kubanga wali munango bwongo vera buli wa mu katika mfe kufefe katika mfe kupinsa ha katika mfe ku nina Rose ne wanobo mufunye ye kabwati nga ino isonga za ino tunyonyola mama tuso abantu abamba mwa agala kushe. Naye ainzo utasobola kubao. Nzijukira ya Musa bane ku concert kwenyine. Namugamba ku mola na ye bade sabate sio belewo. Oli namugamba tibanna ebwe mbasobodde kubao. Onoboya. Echo mumubedere. Echo utasobola kijeo. Shibo nako ralera flying out. Agenda Canada, jagenda kubanga azali. So ata inayo ne chivu namulabye nga alange chivu. Ebyokudde no Kabako kumaje gaina right now. Okay, Shiba muimbi wa amani munene baba debo nabona like jane ya we Kabaka chali wa Shiba chani nyumye nyonti wali na ye Kabako kati endorsement gaina no kuva wali eri esanyalaze eri va wali eri solo kumubeza era subira nsinga oyinzo gamba nsinga tali ku side ene ya red ne Shiba natabirawo awo chani bade uko kuzoganya na ye kati esanyalaze eriva wali eri kumeri abayimbi mwebali adaba senga yaguzeyo kuzi ticket nchendoza anti ya chikoze era Kabako aza nungu sente nkalu naye Kabako eda chogira keza Shiba agamba anti utu inzo butamulaba naye byakoze just show ye kubera o binji nyo table setuteta aga kuongera kulanga anti table wezi na chidoza kuna danyo nga ya kalanga shong ni ngama miaka kumi eja Kabako inza jiku watana ajieto ula jona jona na agama anti ajitade mchifonga kalenda chifonda banga chabade chitono nyo ate chilunje wakume chilunje chichirimu nti yatade eno jensu vila anti jasingo obuwagizi nti wabalamu abantu wakendo kuva erije ya kuli dako namasuba kukurugudoro na nebatija wakatako na basalama lodi nemu nyonyo Kabaka ukalenda batajja kolawo ebivulu kunako enkulu eze ku boxing de ngabawo ne bivula era nga bikubako bulungi wadde yagala akiteekewa Freedom City naye Freedom City yali ajagala bwe yajja wano bwe yali azenga ina byatu okukebera ko wano yatoka Freedom City yali ajagala natubula na arrangement yali ku Freedom City ewa badenge ebivulu bajjeewo batafuddewo abaana eri emmanju kadi bafudde we bivuli yonna byonna bitugamba soko ye ku resort nga nadda naye twamugamba nti akafako nga kalinga akatono lwakuba yali ne manager weddumona manager natukakasa natugamba nti akafako mukalabanga akatono naye kamira abantu akasanvu okudda waggulu assistant manager ye nga tumwogerako ani omwana gwatambula naye baby how you are Na itawo kubuyisi. Jukira. It is okay. Press kwa chana table sold out. Tables is sold out. Ila wobo ya gala table, unfortunately, wina kulinda ku 15 years. Na yuko 10. Egari ya bafa na bajigovye uwe genda kujia kuchivu. Naingo olaba wetuacha azawa neno fefe busi na kugamba anti umanya abantu abadde ku mugeto gali ezo ziba uliriza boyi wabo wabanga agenda kako atamuganyi gamwa mato bichi bichi byo nabyo nabyo bamulia ewa kolo te bayita yo kitegeera ebera public holiday katiba so, kubaba bakolera wao balinda lulala balinda lulala sibu lunaku nti ruba rwa kola engeri je bayine ekivulu ki lunaku yone David utandoza bana bakusere ha ate kusere nawo abo uma we bali boy wali ebivulu bya bateri jako simu Serena ne bwengenda ne simu yo banati ati kati Serena atete wali omanyi wali ya muntu ava mu kivulu na agamba ono kampi mewo ntambule paka wansi sala bangako babi ku Serena babe ha wali ne brands ataba brands bali chali bwe chiti bali bye kesi mu kugu mbate manyi nti e brands ye mubi ngiri je musirese mu ditola bangako babi ku Serena kono nti wali yo e brands wali yo kugeza suna wali wa e brands yakola chi ha
walio mgeze ya suna ama simu wao nga ita mubandwe andi mvira mba sile queen simanyi bamba bagate kawansi simanyi style mbanda mkusile ingide no eno maana simanyi style and fashion wabawolu singoli mkola oli muya ye naja na asike simu yo ye natambula ingo yedumu ze tuwa mbala mna tezi tuganya kola vintu vimu kulina angere jono kutama mbukia mbukia yali ya guze kabula kake vurunja hati tibu yali ya blaka vichi vichi nga ye biechi wo wo kabiri akatemie oshitegera iya zeze songarachi za umula mu award ezo guno mwaka kugenda bagwa akubiri awe ne uzato baya ya isawa amas babu kutema akavi bwa kali we katinga omubi kiria wa mulaba no mulaba ku kamera kamera za mukwata nabayita ita mwao nawe nakwata nakwata ne wanoteja kola atisola kola okay. Abagezi first of all abagezi banja abava mugeto ndinewe bakulaba obulabi webati ayine kirala anti principal ayinza okubeerawo abantu principal wagenda okubeera security ebeera tight okay. Abana balina okwefuga kakati ya ndozo bochira yes, kinsa hakabaka mwogera kochi ah agamba nti abantu bonna bonna bagende nakawuka okufuna amasanyalaza ate ne amasanyalaza gonna ne bagenda nago ne batazaayo ko agamba agenda bakwasaganya nnyo nnyo ya kugembe yali pastor yali ya complaining ada abantu bagenda ku church ye ne balange ekivulu ne basaba emikisa abantu ne babasabira naye tebaza muziki eche chintu ya chogera mweno wiki nga wiki edako ya karo kasita karo na agenda yo ekivulu ne kigwa naddayo yaddayo ne bakomaawo natwala yo tewali muyimbi mulala ali azeeyo kudda mukole ekyo era karo ekai ya kole ekyo natwala nkota ekyo karo lwaki nkota yagenda yo kudda mukumwebaza kusaba Katonda kumwebaza okumati yakola show nebwa asubira nti kikisa ebintu bya Yesu diambu abayimbi ba amasayaze baga kati enako zino baga chimana kauka nacho kachoka munno togamba nti anti fetuma nya masayaze gafejiri ukachima mulaba kati awani kanyo wakini wali kushendo no tugamba nti buli agenda yo show akuba abanjize kati abamu era no tugamba nti abagenze bo nebivuru bibande mani kati nzo kugamba ndo tulaba nti mwananchuka choka otaba tuli bananchuka choka nti waliyo muntu ajjana atubeera mu bwati naye nga tumutunuulira bwetu kibo amasanyalazi okulaba nga okay lindako ani ababeera mu gomutunuulira we mu buli muntu anti waliyo muntu nga just asoma code n'agamba ali naye ekivuru n'asoba code eyo simanyi munacho ani agende nakauka nga talina agenda ye Banji, banji. Nze kongamba banji basi bamanyi. Banji. Nkuwa manyi ya guoga menti oyete ya inagenda yo. Ugenda yo nga si wanachuka chuka. Anti ugambe wali ya abali yo. Mudra. Mudra, chintu chen chuka chuka. Tachisudi ya bulungi. Alfa menya. Asidiki. Ha, wata we simula banga ku. Ye kwa chia ichima ya masa. Kati kupendo gamba. Toba ima nye ate wemba kuwande. Ati kati wanjukiza. So, mudra acidic. Okay. Ye mudra ya itako kuwa nene magere. Netumulaba. Nekuwa na kuchitebe. Mm. Okay. Jagala nkwe kuroden wa Kabako na umoira videko. Okwa ukana kukabako. Nze. Nesho yange tayari kotebo. Yali odin. Yali show ya abantu nga buli muntu. Ayino kubanga yenkana munne. Na ye nafuna mu obuzibu ne bangamba mbu nina okuteeka otebo 15 ate 15 nengwa ku bantu eranga balinga basatu si 15 ne bagula tebezo 15 ne bangamba nziwe ba mikwano jange era naziba wadda so for the sake of the table I think tuna alwana bulwanyi okwawukana era sirina tebo bafana atambula ne nyonyi si gali waliwono chali wa mamuitani Gaza yajira ko ne mipira na yajira kusalako ngokwa ukana kushoya yange siko na be celebration once it's a celebration I think there is some good respect eranzira mugamba baganda bange wetuwangalira mugeto bakano wetukanonya abakanonya kubanze mva mugete uzoneza buli abanankusi abawa banaye kolo tupowem omanyi enaku zino yafuka mama kali thank you very much she thank you very much uyakoze omulimu munene soba na gugogera gusinga n'okujja gusinga n'obutajja I'm so happy muntu okuwagira hina agula ne table akwina agula ne ticket haina kusindika mwawo ne power horse kakaga nina abayimbi bano wamanga bensobola okwebaza ogula buli ticket Tiana thank you nina Rose thank you very much aguze ticket ate neni na Rose natola ka ticket ya 20 naziwa abe nakauka thank you very much kagwirawo eyo kagwirawo tambule nange for about 8 years.
nebaza nyoka gwira oba boss bayo natani kana boku amnesia tuko kusetuto tututu banatira kunku tulabanku bye ku galaxy banku tudde kati bantu tepaka uwa kati bakoze ne galaxy tv ninda kona program number kubane ale badi mutwalo kumwe suka musanvu ojaji nonye kubule sija kulimbo jano nyadumu na buche vip ya mitwale ebiri ale badi bosula mu alijigule esatu tebo tewali seba za batampa de dropo ze neba za batananze tyo mulimo gwe mukola gwa manyi nnyo obutananga ntisobola kwagalwa abantu bonna. I didn't expect saha era sampa de banja saba gamba mukere nakauka mukirire nakauka kubeji ndi wala wetuna abaga mugende emagere road block ezinza no bale meso butatuka na yesaha mufube nnyo mugende mufune ku masanyalaze ebya dala atachilala sana ko kanyambe tokala masanyalaze buli kwetu wataza na chale wo musajjo musajja nansuni na mwendongo okulabanga president atukubina mu ebyo byebimu ku bintu president byakolera abantu abamwagala n'abagala abantu mwabadde mwagala nzinire mu nga nze muzinyi mwabadde mwagala ambukire mu banga nga nze mbuka necho kubiri mwewe nchale wa president mwagala nkolereki aino kunsalira kakoko nansulira mukujitako banze simanyi jitali yaliti mwebazanyo kuba nali sikisubira ngabwe nagamba sabisubira